eyennaku nabagamba abamu musanyuka abalala bajaguza wabula abamu baba bafa kwegamba ate embeera wetyo wetambula last weekend on Saturday abamu ku program omudigi dote mwasobola kubanga ate mulaba Shan DJ mwana mulezi akola naffe ku BBS wabula nga ate yali mutukula wiki ze ziwedde gye bamukwatira era nga wetwabagambye eggulo Shan DJ yali ne bafana n'abantu abalala bangi abaali bali emutukula nga bagamba munange tuli baana ba bulenzi tuli bato tulina abakyala ab'okulabirira tulina amaka n'olwekyo ne tujja kubeera mu mbeera y'okubanga tetukola tugenze myezi egisukka omusanva katugendeko emutukula maybe okumpi ne Tanzania woba naatuleka ne tukola naye ebyembi bannange ebintu by'ensi munnange ate webityo webiri baabakwatirayo gye baali bagenze okukolera era nga Shani waffe naye bamuteeka mu karantini baabakebera ne babateeka mu hotel rooms mwe balina okubeera ng'era we balina ng'amateeka we galina okubanga gali wabula ate bavuddeyo ne boogerako ne batutegeeza yes tuganye we are quarantined it's okay okubeera nga ate tuli mu karantini kubanga maybe tusuubirwa okubanga twafuna ku kirwadde naye embeera gye tulimu eri so expensive bafana weyategeezezza n'agamba bakozesa ssente nyingi ate ng'ekyali kibatutte kukola ssente ate n'okuzifuna maybe tebazifuna naye nga ze bafulumizaako nyingi n'olwekyo basaba okubanga ate bayambibwa maybe baleetebwe okumpi n'ewaka maybe home quarantine or something like that n'ebirala bingi bye boogedde bye sandyagadde kubanga nziramu katulabe embeera yaabwe etambula etya wali emutukula Tuina musango gwetwakoze nti twakoze eki kyobumanya yes kale tuyinza okuba twamenya amateeka nga bagaa titwayingidde Tanzania mumenyi w'amateeka naye awantu wetwagenze n'abatukutte bennyini bagenda yeera gye basiiba kitegeeza nti twagenze awantu abatuufu ab'okubeera olw'embeera ne tusaba banyabwe ne bassebo nti twagala na kuyambibwa nti bwe baatukutte poliisi eri ne tukwasa poliisi eno waffe Uganda ne tuteeka mu mbeera yotukweshoninga byonna ne tubiyitamu ne bayizanga tukwasiza health health ne tutwala ku test ya COVID-19 results tezinadda so twamaliza batwadde mu karantini karantini gye tulimu tulimu hotels wano tulina expenditures z'amaanyi nga twagala kulaba nga tushifting watuzibwe e Kampala mu bifo byaffe bye tusobola okumaintaininga okusobola okubala mu karantini eno era nga tujja kusaba ne bekikwatako nti bannange tuli bubi ekyatuleese okuba nga tukola ekintu nga kino nga gavumenti nga yatuganda ne boda yaziggala tubadde tukimanyi naye tubadde tusobola kufanjala tubadde tusobola kugenda mu mbeera ya bubi okufuna okubeerawo so ne tugenda tweyiye mu ngeri emu oba endala twagala kusaba bane batukkirizenaffe tuddemu tukole tetukola tetwogerwako tetufiibwako tewali kigenda mu maaso tusaba tuyambiwe kuba amabanja mangi abayimbi tetwogera gavumenti imeji yaffe y'okuba nti nno tukoteka imeji yaffe kizibu omumbi okuva eri golaba mu vidiyo ennungi n'agamba nti enjala ennuma so n'olw'embeera eyo tusaba kuyambibwa tulabe nga nekintu kibonoka naye nga tubaagala nnyo baana ba maama mubeere bagumu just tuli mu karantini tulabe nga gye tukikwasaganya ate naye tugiveemu nga tuli balamu
eno jetuli tuwaze kuyia nga bomanye abayimbi tetukola ba DJ tetukola tusobola kufuna opportunity nungi weti kujja kuyia kasente osobola okusasula rent osobola okusasula abakubanja ategwe nojigana so bino byetwaze okukola eno tetwaze kumenya mateeka wabula twaze kulaba nti tufuna ketusobola okuzza eri omumwa sawa eno tetukyakola kebe government tetufaako teyina kyetu wabwe erowooza ku bantu balala erowooza ku bakungu terowooza ku bantu nga ffe abali mu industry ya music so tusaba ne gavumenti bw'oba nga omufuna obubaka buno mutuwe obuyambi nga ffe abali mu industry ya music badijje bali bubi abayimbi bali bubi. Gas,